mwaka 2019 nina Reverend Father Deogracius Chibi Katereka tukwaniriza nnyo kalinya Chibi lyerinya liri short form ya mu Chibi oba Chibi oli gutwayimangako Chibi vaawo yani badde Chibi Chibi linya lyabonabira zendi mulangira ongambiranga mama Chibi omulangira nyabo okay tukwaniriza nnyo kalinyabo mukama yebazibwe amina enage nsanyuse nnyo okubeerako wano abatulaba mu namba lamusizza munyalaka mwaffe Yesu Kristo njagala okwebaza emirimu gye mukola ate n'okwebaza buli omu kyatuuseeko nsaasira abafunye ebizibu mu mwaka guno 2018 bayitirivu ate ne tubagumya tutwekwase Katonda ajja kutuyamba namusaako nentumirako kitaffe Ssaabasumba Dr. Cyprian Kisolwanga ye mukama waffe musaza ino ly'e Kampala era ne mwebaza emirimu gyakolera essaza lyaffe ne Kampala okubeerawo kwe wano kuba kw'amaanyi era ne ku nnaku zino enkulu tubalabanga muze katwagala omwebaza ebigambo ebyo nate neno message ya Christmas gye yawadde ebigambo ebyo byabadde ebirungi ddala era njagala okulamusaako n'okutumirako obwana mukulu waffe gutuyita Cathedral Administrator tiwa Reverend Father Joseph Mary Buye ate n'abasaserdoti bonna bendeseyeeka awaddeyo Father Kalema awaddeyo Father Simon Peter Sechanzi ne Father Kato naye abadde atuuse ate abakulu abalala nabo mbatumidde nabo batumoga ndowooza mufuna ku buddeeyo ne mutulabako tubalaba lwakuba ennaku zino olunaku kati nga luno lubeeramu emirimu mingi naye tuli mu ggandaalo tuli mu kuwummulamuuko njagala okubatumira gye bali batulaba bassebo mbatumidde n'okutumira abasaserdoti bonna n'abepiskopi bonna mu Uganda muno bassebo mwebale nnyo omulimu mwebalire ddala ate ne bannaddiini abalala abamadiini amalala bamaseeka abapasita abawule mwebale omulimu bayimaamu okulambika eggana lya Katonda eggana lya Katonda ate netulaba muno tusobodde okumalako omwaka guno tusiima nnyo naffe okutulya owange emyoyo ne mutukakkanya we tuzimbye emitima we tuvudde ku mulamwa ne mutukumaakuma ne mutuzza netuwa essuubi omukulu w'eddiini yandibadde ekyakola ane tuweerya ntama wandibadde nga ekigambo kya Katonda okiwanga bwe kiri okuyamba abantu si kubasuusuuta busuusuusi naye kubayamba kulaba nti amazima kubanga Mukama ajja batubanja nga tugenze mu maaso ge ajja batubanja nti ono endiga eno yakubulako kaka tugezaawo kulaba no tubalambika ate buli mukulu wa ddiini kati nga ffe mu Eklezia Katolika buli musaasereddooti yenna balina engeri gye batuteekateeka kabere faaza atya kabere nga muto kabere nga buli experience yawuka naye buli faaza ena bamuteekateeka mu ngeri okulaba nti tusobola okuyimirira mu maaso gammwe buli omu abeera ne ka message kosobola okuwa abantu kati nga tusuubira muno kijja bayamba okukyuka n'okukola ebintu ebiriyo kolo ku Christmas mu kubulira kuukwo okwasooka waawo twakulagana ku mawulire wagenda n'otukuba omusumaali abalinawo ku ssente tulekerawo okwekubako enjawulo balekerawo okwekubako enjawulo nze seekubako njawulo ne ssente sizirina nnyo omanyi misa tinaba kutandika waliwo bwe badde okuba obusumaali bennyininyini bw'omanyi nedda nandi kati ekyo olumu tukisuubira nti kibaayo olumu ffe ebintu byetwogera olumu naye betwogera tuba tutambula tuba tusinzira ekikuli ku mutima n'ekyosuubira abantu kye bandibadde bakola omuntu abadde awonyogera ku kintu kya bulamu nti abantu tulina okubeera abalamu tulina okulaba nti twerabirira kubanga ensuulo y'obuwanguzi Katonda ate Katonda yagala tubeere balamu abantu nga mbagamba okwebako ebintu bino ebimu tetubifaako nnyo woosula byoyambala byolya tubifaako nnyo
mundu akumonga akuye nafuna ekichapa kyawo nanyo n'ekyayi neebaka Kasitasa. kasita obangusa ne wano bw'ogenda okula notuka emyaka 5 6 awo ng'ebirwadde bitandika okuttuka amagumba g'otaalisa agattuka omubiri guwateekamu omengo kati ogamba ebintu bino ebimu tetubifaako kati lwakinadde ngamba abantu okuba nti nno tusula bulungi okulamu no tulya bulungi okula nti tukola dduyiro bino ebintu ogamba bino ebintu bya bulamu lwakuba kagundi ke batambuza akamu tibakamazeeyo waliyo abantu abazaalibwa nga banene saagala muntu munene kunyiigira naye abazaalibwa bo nga banene nemaganda newankubadde era ng'oli munene olina okulaba nti okola dduyiro okola physics okulaba nti omubiri guno gubeera siteefu okulaba nti omubiri guno nawe werwanako katonda nga bwakutaasa naawe neweetaza okulamba omubiri tegubeeramu birwadde ate osobola okuba omunene naye ng'oli fit ng'owewewukira omubiri gwogusobola bulungi. Olwaleero tugenda kufokasinga nnyo ku bavubuka naddala nga tuyingira omwaka guno omupya biki bye bakola ensobi oluusi zibalemesa zebeesanga ne beesanga nga bagudde mu buzibu obw'enjawulo ne beesanga nga emirimu giganye ensi ekalubye agenagezaako okutubuulira ku nsonga y'abavubuka naye okusooka olina obubaka bw'omwaka era bugendagenderera abavubuka n'abantu bonna abatulaba abasebo ne banyabo abatulaba n'abaana abavubuka abali mu holidays twebaza katonda atuusiza ku lunaku luno tunaatera okumalako omwaka guno obubaka bwange bugenda kuba bubatunuuliza omwaka 2019 mwandibadde mukwasaganya mutya nga tuguyingiramu. Ekisooka tulina okwebaza katonda atukuumye okumalako omwaka guno bantu bangi batokomokeddemu mu mwaka guno eryato mwaliwulira abantu abamu bafunye ebizibu bingi bambi babagubye ku mataka abamu babakubye amasasi ate abantu bano abafuna ebizibu olumu tebabanoonya gye bali omuntu bamukuba esasi kati nga bakuba amasasi babeerayo eyo n'efamire zaabwe ne babonabona ng'abaana tebakyasoma naye nga tewali muntu n'omu asobola kgenda kubanoonya gye bali kati abantu bangi balina ebizibu mu ggwanga lyaffe abantu abamu balwadde abamu bafiiriddwa wali abafiiriddwa abaami nga mwami yabadde nannyini buli kimu yabadde amanyi ssente bwe ziri yabadde amanyi amabanja abamu bali mu nsasaggeeyo wali abafiiriddwa abakyala baabwe waliwo abaana abafiiriddwa abakadde baabwe kwegamba ebintu bingi waliwo abamazeeko n'amabanja waliwo abagize eki yembere gye tutambuliddemu ogambye tumwebaze ngeri ki ng'oggyeko otugenda mu masinzizo okusaba ngeri ki ndala mukiyinza okwebaza katonda kaakati omwaka guno olwokuba guweddeko tulina okwebaza katonda buli omu mu ngeri ye kyemanyi nga 31 tugendagenda mu masinzizo lwakuba ensangi zino abantu bangi nga nabagambye buli omu avaayo n'akuba kintu kye n'akuba wali kyaki naye nabagambye nti buli muntu yenna tugende mu masinzizo agatuyamba togenda wantu gye bagenda kubba waliyo omuntu golengera ng'akuba eyini naye nga mubbi mulabira ku kyomufere nga yiiza musawoyo waliwo obubonero kwe tulabira omufere egamba sijja kuddamu kuyita kati gwe omuntu akubye wali kyaki toba togiraba wuyo akajjawo mu myezi 2 akuba enjiri tomanya gye yava kati gw'omala gayingira buyingizi mu kyaki bwotyo abamu bayingira lwakuba yeri okumpi olugenda aluwo nye batusembereze kati ekyeŋŋamba buli muntu abeera amanyi nti eno sinzizo tuufu tewali muntu nga muno bano si batuufu baba bano batuufu naye abantu bangi abamu abeerimbise mu buweereza nga si baweereza beerimbise mu bwannabbi si bannabbi lwakuba amanya malungi musumba bishopo profeti pasita baprofeti baliwosaba mu Kampala bwogata profeti bonna ab'endagaano enkadde yinza okuba bano abalimu kati basinga ne bali bangi nnyo buli omu kugamba naye nga tugenda mu 31 buli muntu yenna ojja kufuna engeri gye webazaamu katonda ojja kutwala ebbaasa ogende webaze katonda ne masinzo gammwe buli omu gyasomera twebaze katonda atuyambe ne tumalako omwaka nadde nga newankubadde ebizibu byetusiŋŋaanye entalo ze tulwanye be twali tusuubira ebitatuukiridde ebirooto ebitaavuddeyo nga bwe twali tubibaze nga tutandika omwaka guno emikwano egitufuddeko mu ndwadde mu bubenje n'ebizibu byonna tulina obuvunaanyizibwa okubaza katonda nti mukama weebale okutukuuma okutumazaako omwaka guno 2018
sife tuba tusaanidde nnyo naye Mukama atusobosezza n'atuwa omukisa. Era twebuuze lwaki nze nze tuli kye tuli lwa kisa kya Katonda. Tetulina kyamaanyi kye tukoze kye tusaanidde naye Mukama atukuumye, Mukama n'abeera naffe. Kati mu byonna nga tuyingira omwaka 2019 njagala basaba ekintu kimu, tukulembeze Katonda. Tukulembeze Katonda, Katonda tumuwe obudde mu masinzizo. Katonda ono nabadde ngamba nti omwaka guno ogujja singa ofunayo essaawa zo 2 mu lunaku n'oziwa Katonda. Awo 3 mu lumu. Yahanga lumu. Si lumu lwokka, buli lunaku n'ofunayo essaawa zo 2 n'oziwa Katonda. Kuga ku makya n'omujjukira, akawungeezi n'omujjukira. Singa buli muntu yali atandika olunaku ne Katonda n'alumalako ne Katonda, twandibadde tulina ebizibu bitono. Naye obudde Katonda tumuwa butono, ate n'omusuubira okukolera buli kimu. Naye buli kaseera abeera atuyiiza, atuyiiza birungi. Kati Katonda abeere ku agenda yo ey'omwaka ogujja 2019. Katonda emirimu gireme kwerabiza Katonda. Abamu amaanyi gabaggwamu bw'asaba n'awaayo obudde. Awo nawo ngenda kutuukawo. N'ebirala n'abivaako n'agamba leero kampagire Katonda. Naye nga teri kivaayo. Naye munaye Katonda aba n'enteekateeka ze ku buli muntu yenna. Oyinza okubanga obadde osabira ekintu nga tekivuddeemu. Mukama ye ng'ali mu kuteekerateekera kisinga. Tewali mbeera ejja mu bulamu bwa muntu nga teriimu kalungi kegenda kuvaamu. Bonna ababona abayita mu bizibu, abayita mu muliro, abayita mu mbeera enzibu, eyo embeera gye ggwera wabeerayo omukisa Mukama gwagenda okuwa singa obeera ogiyiseemu n'obumalirivu. Nga Mukama tomulaze nti nkuvuddeko. Mukama nga olw'embeera enzibu nga tokoze shortcut n'ogamba Mukama nvuddemu. Naye n'osigala ng'oli munywevu. Kanyagala basaba nga tugenda mu 2019 Katonda tumukulembeze. Katonda abeere namba 1. Buli muntu yenna namwe abaana abasoma Katonda abeere namba 1. Omwana n'afuna bagenda mu kirasi nga muzeeyo ku masomero. Sooka omale kwebaza Katonda. Sooka omale kumusaba kulembere. Abavubuka, abazadde, abalina zi offices, emirimu ne ssente tebeerabiza Katonda. Owerabira Katonda obeera weerabiddwa obuwanguzi. Katonda yalina okubeera Alpha ne Omega w'olunaku lwo n'omwaka guno 2019 gwe tugendamu. Akokubiri, have a vision for 2019. Totandika mwaka nga toyina kkubo gy'olaga. Funa ekigendererwa. Madamu abakulira bavubuka. Funa ekigendererwa. Funa ky'ogenda okukola mwaka guno 2019. Oyinza okugamba nti no ngenda kuwasa, ngenda kukyala, ngenda kwanjula. Wabirewo ekintu ky'ogenda okutambulirako. Omuntu atalina kigendererwa abeera ng'abazannyi b'omupiira abali mu kisawe nga temuli ggoolo. Mukanya kusamba naye nga temuli omuteeba. Badduka beetooloola bwetoolooza. Funa wooteeba mu mwaka 2019. Funa ekintu ky'ogenda okukolerera. Funa ekintu ky'otunuulidde. Funa ekintu ky'ogendako. Funa ekintu ky'olengera. Toyingira mwaka nga tolina purpose gy'ogenderako. N'omubbi agamba oba kati ntajetingaani omwaka guno. Kakati ebyo biba bibi ate. Ekigendererwa Katonda kyawa omukisa kyekigendererwa ekirungi. Toyinza gamba kubba, toyinza gamba kutta bantu nti kyekigendererwa kyo kibeera mu mukisa. Naye ebigendererwa ebirungi Mukama abiwa omukisa. Buli omu ajjukire ffenna tulina essaawa 24. Ffenna tulina essaawa 24. Abali ludda wanawa essaawa 24. Engeri gye tukolamu ebintu, engeri gye tutambulamu bulamu kyekitwawula eri mu banaagaggawala n'abanaayavuwala. Kakati ffenna tugenda mu nnaku oba ziri 365 simanyi. Naye tugenda mu mwaka abantu abali visionless babeera fruitless. Bw'otandika omwaka nga tolina vision, tolina kirooto, tolina ky'ogenda kutunuulira, tolina kyoyagala kweyongerako, n'omwaka guweddeko tojja kufuna mbeera ya evaluation. Kati mbeere ne vision gye mugendako. Funa kyeweesibako. Kati akookusatu, funa goals. Funa vision eba nnene. Funa goals. Ogambe kino. Funa goals eza buli lunaku. Funa goals eza buli week. Kati zino ze goals ezituyamba okutuuka ku vision. Goals ezigenda okuyamba okutuuka ku vision eri. Funa ebintu by'ogamba nti buli lunaku ngenda kuba nkola bwe nti. Tambulira ku program. Wandiika program. Tomala gatomera lunaku. Kyekirwaki tuli twavuwala. Ogenda okusaba emyaka ogimaze emyaka 5 nga tolina kantu nakamu. Kubanga mwe twatandikanga ennaku, twatandika emyaka tolina bintu byewandiise. Wandiika pulaani ze ez'omwaka.
goals zogenda okusettinga zibeere nga ziri specific nga well defined nga zitegeerekeka waliwo ina score board ng'omanyi kino ngenda kugenda kula nti nkola evaluation oba buli mwezi yengeri abagagga bano gye bakolamu ssente nobeera ng'olina kugamba gy'olaga kanjagala basaba buli omu settinga goals za buli lunaku eza buli wiiki eza buli mwezi n'ez'omwaka omulamba akalala tukole nnyo bannanga mwewale obunafu mwewale obunafu mwewale okweka obunafu mu ssaala obugayavu mu ssaala n'empisa embi mu ssaala n'obeera n'olaganira mukama kino kiramba mukama emikisa n'agireeta naye nga tosobodde kwevaamu kukola mukama ebutagenda kubikusanza awo mukama ayamba yeyambye ne mu ndagaano enkadde yatonyesa manu naye abantu balina okugenda beerondera emmanu bamulye mukama tagenda kuwa mmere agikutamike wenakola naffe twevaamu oba ogamu n'omwaka guno ogujja ngenda kunoonya mwami anantwala oba ngenda kunoonya mukyala anantwala oba ngenda kukola kino genda omunoonyi awo olina kulaba nti noweetekamu eyo embeera enoonyesebwa era enoonya ntya okiteeka mu bwongo nti guno omwaka njagala mwami jasi bw'okiteeka mu bwongo n'okiremezaamu by'olowooza birabikira mu ntambulayo n'enkola ey'ebintu ate bba abasajja bangi baganye kuba mpeta baganye okwanjulibwa naye nga gye bali abaana babazadde sente bazirina naye n'ogamba muno bano abagattibwa ogamba kiki abano abagattibwa beevaamu bwevi oli ne yeevaamu n'agamba kaŋŋende nkole kino kati mubeere nga muli bantu bakozi ddala njagala basaba mwewale laziness mwewale excuses mwewale blame games mwewale okunenya bakadde bammwe bwe bali responsible n'okufa n'okubonabona kwammwe n'ogamba era nkira jjajjaffe mbu yatusiraanya waliyo abatambulira awo jjajja yansiraanya bajjajjaffe basiraanya maama omuto ye bali ba step mother yandoga yansiraanya bali awo era bagenda kutuuka kufanga kuba amanyi bwe nakitandikako bandoga buli mbeera yonna obunafu bonna dogo guno omwaka 2019 nenga eddogo father teriri eddogo gye liri abantu baloga naye abantu abasinga abeesiba ku ddogo nti bandoga abatalina nnyo kkulu naye bamugamba bugambi nti gundi yakuloga abamu bateebereza gundi ono yandibandoga kale omanye ebintu by'olowooza by'ofuuka by'olowooza by'ofuuka by'olowooza by'otandika obikkiririzaamu bannasayansi bagamba nti ebirooto biri unfinished businesses ebirooto era ne siraki mu kitabo ekitukuvu agamba omuntu agoberera ekibirooto oba ogenda kutomera kanyagala basaba ne tukole nnyo abavubuka gye bali amanyi tugenda tukole nnyo tuve mu bintu by'okubalata obalaasi emirimu mugikole temuginyooma era abantu abakozi era abatetenkanya abayiiya mugenda 2019 tebagiraba emirimu tebagiraba naye tetenkanya funa kwotandika abavubuka basiika capati wano mu Kampala abakyala bookya kasooli batunda amenvu tonyooma mulimo omwaka 2019 tonyooma mulimo mwabanyooma emirimo kati akalala surround yourself with strong support groups mufune abantu ababeetoolodde nga babayamba funa emikwano egikuyamba funa emikwano egikwongeraku funa abantu bakubusuubi wala abantu abakolimakolima wala abantu abakumalamu amaanyi gamba beera ng'olina abantu abo abakwongeramu amaanyi wewala abantu kugamba abantu abataataganya ebirooto byo mu ngeri emu oba endala abantu bano bandibadde nga bamaanyi okukusingako bandibadde bagezigeza okukusingako bandibadde nga bakuyamba ogenda mu maaso mwewala abantu abatalina birooto n'akamu mwewala abantu abanafu abatalina vision wala abantu abali negative ku bulamu mwana abantu nga yo mwaka kyasobola okuleetera kuweereza bu video buli fane video bwa pornography video obuboka n'ebifaananyi ebyengerigeri ne stories eziri aweze ebintu tubwe bityo abantu abo ng'olaba ne musimu bw'olina tebasobola kuyamba n'akatono abantu abo bawo obudde butono omwaka guno 2019 tusembeze buli omu atusembeza buli omu
sigaye munno buli muntu mugobe naye bona bakubeera kumpi naye wandibaddewo abantu bodiringa nabo abantu abandi badde okumpi nga bobeera naye alina ekintu kyakwongerako ekipya bobeera nga tolina bantu b'amaanyi bakwetoolodde tosobola kubeera w'amaanyi abantu bano ab'amaanyi bakwetooloola ogenda mu maaso n'amaanyi akalala twewala aboogezi waliwo abantu bangi aboogera oli naayo n'akwogerako oli n'agira ki ebigambo by'abantu muyige okulaba nti tembikkiriza kuyingira mu matu obiwulira nga biyingidde mu matuugo tewandikkiriza bintu ebyo kuyingira mu mutima osigale ng'ogenda mu maaso n'ebirooto abantu bajja kumalamu amaanyi ate nga ddo tugenda beewala aboogezi ogenda beewala aboogezi bali buli wamu ate n'abamu abano abantu aboogezi balina obudde bungi bambi omuntu abanga olina obudde bungi tolina kyabukozesa oba osobola kwogera bwogezi ku banno kati abantu bano aboogezi basobola okwogera kubanga ebafulumya tobinako kontrol naye gwe byofulumya obinako kontrol gezako okulaba nti aboogezi bano tebakujja ku mulamwa osigala okola nze ndi muwagizi wa Arsenal naye ono kooki wa Arsenal yagamba ye ttiimu ebeera ekola bubi tasoma mpapula z'amawulire kubanga abeera akimanyi nti bamwogerako bulala katazisoma asoma amawulire nga ttiimu ekola bulungi kati bannaye twewale ebigambo bino then akalala obudde bwaffe tubumanaginge bulungi nga tugenda mu mwaka guno 2019 wanadde manyizuka saameka nandibadde neegayirirako nandibadde kuwaka ndi bwenti wanandibadde nkola bwenti akadde kakwate bulungi tokazanyiramu then akomunaana obulamu bwaffe tubukuume bintu bingi ebitataganya obulamu bwaffe abavubuka ntubagamba ku siriimu siriimu mungi endwadde endala nyingi tulina okulaba nti no twekuuma munzikirize nziremu buli obuntu obusatu akasooka okubasaba mulye bulungi mulye emmere ezimba omubiri muyigeko okulya emmere muyige okulya emmere ennamu ekigero eyekigero ng'eri awo naye emmere ennamu yeetya bye bintu bino ebibisibisi zezigreen zeezo ennyaanya ezo ebibala olwo gye twabaddeeyo twabutambuddeko naye mwoteeri twabaddewo ebintu bingi nyaanya biti kati nebisavinga nenkanga omuzungu kwetaddeko bingi kusowaniyo ennyaanya naki olaba thats the best breakfast bwogenda mu kitabo ekitukuvu Danieri ne banne bano abawonyezebwa mu muliro kwaliko Meshach, Shadrach ne Abednego waliwo gurupu y'abavubuka nga 7 ne Danieri nga kwali abaagana okulya emmere ya kabaka ne gurupu endala yali emmere ya kabaka kakati bali abali emmere ya kabaka ne bano ne beewa ennaku oba 9 okulaba ani anaabasinze okulabika obulungi ne balaba nga bano abaali bali ebibala bino ebibala byokka baali basinze bali okulya obulungi kati okulya obulungi bye bintu abantu bonna kati abakuza wanodde okeera olidde katunkuma obutungulu obwo bye bayita kacumbaali katulya pizza naye kati bw'oba tugenda kulya pizza tugenda kulya sausage tugenda kulya bino mayonnaise tugenda kulya biki byokka ebintu ebisiikesiike byolya byofuuka byolya byofaanana kaka tulina okulaba tulya bulungi bannange omuzungu wamukanze kati ekyo tukireke naye tulye bulungi bannange tulye ebintu ebyo ebirungi kati bino ebintu ng'omwenge tugende empola bannange omwenge mulungi naye omwenge ate mubi mu ngeri mu bwendala oli yagenda agamba nti nno omwenge kawayini akatono kanaaza enfuufu ku bwongo ne walimu ne bw'obiyitiriza biba bibi emyenge gino tugigenda empola emyenge olwo gimalamu amaanyi emyenge gimenya amaka emyenge gitulwazizza tulina okulaba nti nno obulamu bwaffe tubukuma mu ngeri eyo fe abatabaala abawala abakazi tulina okwegendereza tujja kufiira bwereere abalina endwadde tuzijjenjebe abalina endwadde mwerabirire waliwo abantu bano abalina obulwadde tugeze sirimu bawangadde emyaka n'emyaka tukyalina abakyasiiga mu bugenderevu lwa discipline naye naffe abasiiga bannaffe obulwadde bwa sirimu mu maaso g'omukama tulina omusango munene mulabule bannammwe nga bajja batomera
mugambe nti owayinze ng'ontomera siri wa mulembe naye abantu bonna basirika busirisi ne balwaza bannaabwe kati wali abamu ng'abalabubazi n'agamba nze naakatta oba 2 oba 100 tulina okulanabane twegendereza kateni kana akalala kabadde ka okusula obulungi ne ngamba nti waliwo bannaffe abatalina sente sobola kugula mifaliso minene naye buli muntu w'osula n'obeera wambadde olongoosawo n'abantu weebaka bulungi omuntu yeebaka obulungi oloota bulungi omuntu yeebaka obulungi ozuuka olina amaanyi bw'obeera olina amaanyi osobola okukola mwebala okwekubako enjawulo nga bano we bakiise akasenteko naawe olina okulamu nno wezza omubiri y'emmotoka esinga amaanyi emmotoka zaffe zife ntuziteekamu ntitugenda mu saavisi nekutwalako kakadde kalamba nekutwalako emitwalo ameka naye omubiri gwo n'otagufaako n'otagunaaba n'otagulabirira olina okulaba nti nno omubiri gwo ogufaako bannange okulaba nti nno nti gubeera mulamu ddala naddala nga weebaka bulungi ben n'akasembayo mu nsonga eyo kwe kukola kadduyiro wano mu Afirika ekintu kya dduyiro kino tukirekera abantu either abalina ssente abagenda mu jiimu naki naye kakati mu byalo kaleko bazadde bange bebeera mu kyalo naye mu byalo kaleko bakakaalukana naye mu bibuga wano mu bibuga lowooza ku nfuufu lowooza ku pressure lowooza ku jaamu w'omuvugira n'omutuuseeka abeera akukeese abeera akutugamba okutuuka okwoye obukuwa bonna ne bwebaka nabwo katugamba wandibadde nga tukola dduyiro abalina ku ssente mukole zijiimu mu maka gammwe abalina ku ssente kola jiimu mu maka obeere ng'osobola okukeera n'okolamu okukoosa ebinaatutta bingi olina okulabirira n'ofa teweetaaga ebyuma byonna byewasanze ku jiimu eri kamasha butono kubanga ne bwogenda mu jiimu si byonna nti obikozesa ofunako byeweetaaga nga bisatu bibiri oyinza okugira ki n'omuguwa oyinza okuyala oddukaddukamu of course ebinaatutta bingi oyinza okufa akabenje oyinza okufa ebirwadde naye naffe twerabirire tukole ogwaffe wano dduyiro bw'ojogerako abantu abamu baseka n'okuseka abamu tebalina budde bwa dduyiro bagamba siina budde bwa kyaki siina budde bwa dduyiro naye ekirwadde kasita okifuna ojja kufuna obudde bw'eddwaliro ate ate nga sigwasalawo omunaku mmeka z'omalayo bamaama kambabuulire ekiyungu lyeddwaliro erisinga ebiva mu kiyungu eyo either byandibadde nga bijjanjaba oba nga birwaza ate gwe nannyini mubiri gwe nannyini bulamu ye gwe musawo asinga wanadde mugezaako okulaba nti nno bannange tukola kadduyiro ako ne tugezaako wali abamu bo nga bazaalibwa nga banene eka nga omubiri gwa famire omubiri ogwo nakubadde munene olina okulaba nti nodduka omanya okola physical exercise ne gubeera nguli stiff ne gwekwata nobeera ng'oli physically fit abayiikayiika omanyi bwogenda mu zijiimu ezo ojja kusanga nga waliyo abantu b'ebika byonna naye abamu naye kati abamu bajjukira budde bugenze ng'olubuto lwagenda dda naki tolinda musawo ga muno genda ndika okutambula emirundi gikyo nedda baga muno ate sente nazijjawa jiimu muno mulimu ez'3,000 mu Kampala mulimu ez'4,000 mulimu ez'5,000 ogenda mulimu ez'omutwalo n'ebiri wiiki namba funamu ennaku 3 kolakolamu olabe muno oli mulamu omubiri gwo makimanyi obeera ng'okozekozeemu obeera in a good shape kati baneneeka n'akalala save and invest tusavinga sente abamu tulina emirimu tukomplaininga nti bannange nfuna akasente katono akasente ke mulina mukapulaaningire ate musavinge mu bintu ebitegeerekeka mugule bupoloti kola farm bino ebya saving and investing nanodde nga muno saving akatonotono naye invest more mukirina amakulu mukintu ekirina amakulu mwebuuze nga tugenda mwaka 2019 webuuze guno omwaka sente zange nziteekewa toteeka sente watagasa teeka sente bwolaba teeka sente wafuna mwebuuze ku bantu sente zange zikozesa eki wala okuteeka sente mu bizinesi ezitagenda kuvaayo magoba okay okuinvestinga risk taking oli yagamba it is risky to take a risk but is riskier not to take any risk in life ogamba the biggest risk in life is not to take any risk in life sometimes you have to take risks and invest money. Why do you invest? To prepare for retirement. Emyaka gy'obukadde gigenda kujja wano
nga tokyasobola kukola tokyasobola kutambula otuwa obuzibu nga abaana nabo olumu tomanya balina bati balina nga tolina ssente n'akatono buli muntu yenna ssente zino muzirabirire bulungi ssente zino muzoozeemu ssente zino muzipulanningire zisobole okulaba nti no ssente zibaawo nagamba luli abantu kola ssente zoonaalekawo tokkiriza ssente kulekawo ng'okyali mulamu ate akasembayo at least mwaka guno saakasembayo kusoma read musome obutabo musome ebitabo musome amawulire naye naddala obutabo buno busome ate akatiri akasembayo omwaka 2019 taking a step to independence kaza okulamu noli independent ne somewhere nakasemberayo ddala independence okulaba nti no weemalirira tolina mabanja naye nga olina akakuwa ssente naye nga tolina mabanja that's independence financial independence ng'osobola okwemalirira oleme kalubiriza abantu buli lunaku tosobola kubeera bega all the time ne b'osabiriza abantu batuuka ne bakuyamba ate gino emyaka bannange endwadde za leero za miliyoni 15 miliyoni meka n'otandika okuŋŋaanya ssente za operation naye nga tokyalina okuddayo ku operation abakyalina amaanyi agakola temusanyisa maanyi ago amaanyi mugakozese nga mukyasobola okusamba ettaka nga mukyasobola okutambula mukyasobola okukola mukyasobola okuyiya mukyasobola okupulaninga soma akasembayo ddala retirement buli muntu yenna alowooza ku retirement tandika okupulaninga retirement n'omulimu gwe ogusookera ddala tugenda mwaka 2019 buli omubeera n'ekigendererwa ekikuyingiza mu mwaka mwala okutambula obutambuzi nga tolina kigendererwa mu bulamu kati ako kansooke nkomaawo soka okomaawo tugende tuwummulemu katono tukomawo tufakasinga nnyo ku muvubuka abadde tolina byoterezeza omwaka guli gukuyiseeko yes tusobola kuguza but tufakasinge ku guno omujja ogutandika tobaawo tukomawo ekiriko kati ku Spark. The Chamula Amaka promotion is back, and ReadyPay Solar wants to give your home a makeover worth 5 million Ugandan shillings. Look at how happy last year's winners were. For a chance to win, simply become a ReadyPay customer. ReadyPay customers enjoy quality solar systems with bright lights, phone charging, radio, TV, and much more from just 600 shillings a day. Existing customers, you could also be a winner if you don't miss any payments this month. To find out more, visit an MTN shop near you. Light up your home the better way with ReadyPay Solar. Spark TV Mega Festival nga January 2019 kyekivulu kya Spark TV kisokedde ddala ku Uganda Museum nga kisombodde banene beerere anti Spark TV eriko Shimba Karungi, Dr. Joseph Chameleon, Rima Namakula, Vic Fameka, Wade Bender, Chosen Becky, Chris Evans, Irene Namatovo, Space Dana, Jusedi, Lito Bosa, Jamie Kaucha, Fiye, Pefe Busi, Haruna Mbiru, King Saha, Irene Nambiru, Kabako, B2C, Lydia Jasmine, A-Pass, Okanaba Comedians abagenda kusesa paka Budeke Jenge, Amoto Mbalanguzi ne Mariachi, Madrat Nechiko, Jangona byebyafayo bya Uganda mu Uganda Museum, ebyokusanyusa by'abaana bya bwerere, okengera mutwalo gumu, byaipa emitwalo ebiri. Binyobenanga bitegeddwa mu ssente, Darling Uganda, Roseful Mattresses, Sema Properties, n'ebitegekebwa, Habitats Promotions, ne Saabalanzi Bajo Events, Clear Process. Beautiful Ceci. Buli muntu ayagala kuba nagagga miliyoniya nga buli kyoyagala okifuna mu lutemya lwa liiso. Wow. Abamu buli woolaga oyagala bakwagale era bakukkirize nga bw'oli. Accepted.
How dare you? You're not even going to purgatory for what you... Katwebuze, mu mulembe guno amazimwa n'obwesigwa, honesty, bikyayina amakulu. You lost your job. Abakyala bangi bakoowa embeera ey'okutebereza nga sindaleera. Munnange baagala obulamu obulungi n'okuwembejjebwa ng'abambejja. Princess gwowo omuyisa otya? Beautiful Ceci. Beweesiimisa okuba obulungi munnange nabo balina ebibanyiga. Eyajjanga Kirina bw'afuuka manager obulamu bumunyumira, naye ate abadde boss bw'afuuka Kirina embeera etabuka. Beautiful Ceci, Monday, Tuesday ne Wednesday ku ssaawa 3 ez'ekiro tomusubwa. Ebinyuma bisange wano ku Spark. It's your time in love again. Obulamu lugendo mwetusanga ebitusanyusa, ebinyiiza ate era n'ebyewuunyisa tebiggwayo. Naye waliwo ekintu ky'oyitamu n'otuuka n'okulayira nti ekyo kyo sirikiddamu. Wabula ebintu ebimu ku nsi ya Katonda tebyewalika. Bangi tulayira naye ng'ekituufu twegumya bwegumya, twebuzaabuza, twerimba mbu tusobole okusanyusa abo abatulaba, naye nga munda mu mutima gwo owulira mulimu ekibanja. In love again ku Lwokutaano Olwokutaano ssaawa 3 ez'ekiro. Nyumirwa nga bw'oyiga. It's your time. Heaven with you. Okuva buto. We're on board an airplane. Ng'omwana omuwala ono Maaji bambi ebirooto bye biri waggulu nnyo mu bwengula. Your cry, Monito. Naye Move an inch from here. daba ekikangabwa we kijja kigwawo. Kino nno It's a real kyasiraanya era ne kikyusa nnyo obulamu bwe. Well, don't Wabula. get this face, because I will get you fired. Newankubadde ebyo byonna byaliwo ebityo yasigala alemerako ng'agamba nteekeddwa okutuukiriza ebigendererwa byange okuva obuto. It looks like it isn't meant for you. Olugendo nno luno Why do you keep trying to look for your family? lujjudde enkonge n'amayinja. Abatamwagaliza be basinga obungi, abamwagaliza tebalabika. Tukuleetedde Following me? olugendo Are you talking to me? olw'obulamu. Lwewuunyisa, luyigiriza, ng'ate lunyuma. Heaven with you ku Spark TV. Lindirira. Omanyi amateeka? Bamulekwa abakadde babonaabona nnyo olw'ebintu bino. Okutiisibwatiisibwa. N'agamba gwe entamu yo olwaleero evuunikibwa. Obulagajjavu okussaako obuli bw'enguzi. Waliwo akalumanywera. Tukuleetedde pulogulaamu etuumiddwa Know Your Rights. Tukyenyumirizaamu era mwebale tufuula #1 music show. Tuwuliriza nnyo omubali guno ne gutukwata omubabiro naye waliwo obuzaako oti ne music kyeki? Essanyu. Something to eat. In fact, bwalibadde bulamu bwakubiri ku muntu. Ekintu ekimu kuyimba. Well, I will not judge, but what I know, kulwana nnyo na kuteeka mu bukugu bwaggulu okusigala ng'oli relevant mu music wa Uganda. Beef takyali beneficial mu Uganda. Wana Uganda wosanga omuyimbi yakayimba ennyimba 2 ng'avuma kamiliyoni. Nze nkimanya mpalana. Oyo mpalana. Music olina okuteekamu ennyo. Naye nze nkitwala nti birimu n'omukisa. Buli kibi bakiteeka ku mulimu gwaffe so si kyangu. The good news is wano ku Koona ne Spark TV we wali essuubi. Si kyangu. Okay,
mwebale nnyo kwekumira ku NTV tukyagenda maaso. Thank you for watching from wherever you are. Ndine Father Deogracious Chibi Katerega twogera ku nsonga zanjawulo naye okusingira ddala tukomyewo tufokasinge ku muvubuka ebikusoomooza ne bungeri gyosobola okubivuunuka mu mwaka guno okujja 2019. Father mukulabako biki kizibu ki kyolaba ekisinga okutawaanya abavubuka? Is it self-inflicted oba environment mwe bawangaalira n'engeri gye bakozeddwa? Bingi. Abavubuka balina ebizibu bingi. N'ezi bavubuka bokka n'abantu. Abantu balina ebizibu bingi. Waliwo obuntu bwe njagala okubagamba obutuviirako ebizibu ng'abantu. Omanyi abantu twanguwa nnyo okunenya abalala. Bantu batono nnyo aba owning their mistakes and decisions. Omanyi old age is the totality of all the decisions someone has been taking on over the years. It's every act catches up with the doer either now or later. So every decision has a consequence. Every decision has an impact, has an effect on somebody. That's why the best thing to do is to decide well. Every day, every week, every month, every year. Obuzibu tetumanya kyetusazeewo kyekituufu. Kanawe abavubuka ekizibu ekisookera ddala nkuza. Buli mwana gw'olaba engeri gye bamukuzaamu kyekimuviirako okweyisa nga bwe yeeyisa. Abantu bonna abatasoboka mu nsi muno, abantu bonna abazibu, abantu bonna abasobodde okukola, those who have thrived, those who have succeeded, their nurturing, their family, their background nurtured their personality. So personality and character have roots in the parenting. So responsible parenthood, if I'm responsible children, research indicated that stricter parents have better children. Abaana bali mu holiday. Negwe nawe abaana obalengera nga bali mu holiday, abantu bafuddeeko tobayigiriza mpisa. Buli muzadde gw'osanga ayomba nti omwana yannema, naawe omwana nti omwana yannema, naawe omwana wamulemwa, omwana naawe wamulemwa. Buli muntu yenna azadde abaana, Mukama n'akuwa omukisa okuzaala abaana, wandibadde ng'obakuza mu ngeri enaabasobola okubeera mu nsi muno. Era abaana abasajja bonna bolingira abagagga abalina ssente mu Uganda yattu, singa ogenda n'onoonya gye baava, bazadde baabwe baabayigiriza okukola. Kati abavubuka ebizibu bye tulina byankuza, abaana engeri gye bakuze, abaana abawala, omusana tamanyi mirimu gy'alina kumanya ku myaka egyo, omwana amasomero gaffe gali ku academic performance, omwana abeera nga academic ali oke naye mu mpisa nga zero. Ogamba byebizibu ebisinga. Kati kamale kubulyayo obuntu nga bwobwo. Ekintu kye bayita okwekkiririzaamu, bavubuka bangi tebasobola kwekkiririzaamu kukola kintu. Kyekyo ki embuto zivaamu. Omuvubuka afunisa akawala olubuto, akaana kagamba nti alo I'm pregnant. Nawe najjako simu. Who are you? Najjako simu ne bagamba n'ensonga fesi tuzaala ne yeeganye ddala. People cannot, tebasobola kwekkiririzaamu. I can be a father. Nsobola okukuza omwana oyo. Nsobola okukuza omwana ono. Tebekkirizaamu. We nasobolera okufunisa olubuto olwo. Nsobola n'okukola ku bidiridde. Yes, some people are permanent children, even in their adolescence. Even at 40. Yes, permanent children. Usama abasajja abakulu nga ali permanently stagnated. Ngali ali mu permanent stagnation ya adolescence. Ngakyali mu permanent adolescence, ate nga musajja mukulu. Kati kugamba obutakkiririzaamu bino bye bivaamu ebizibu ebimu abavubuka bye tulina. Naye omuntu yandibadde bakkiririzaamu n'omanya nti nno nkuze ndi musajja. Ne bano abaana kati mu abaana abali mu holiday, abaana abali mu senior 4, senior 6 mwaze mu holiday, oli gwala kkulu, oli denzi kkulu. Wandibadde nga obeereka oyonja ennyumba, wandibadde obeereka otereeza ebintu, ne bala nti yes, eka nnyinawo omuwala omukulu, nyina omulenzi omukulu. Naye n'obeereka ng'olinga eryana etto. Omanyi nti kati ennaku zino obukulu tukitwalanga kivumo. Abantu bakitwalanga kivumo. Era omuyita muzeeyi agamba ani gw'oyita muzeeyi olaba nze nzaala jjajjaawo. Nze nzaala jjajjaawo. Kaakati njagala okubasaba ekintu ekibamu obuzibu kwekkiririzaamu.
nina abantu bana bagagawadde kwekirizamu. You must have a belief system. You must believe in yourself and what you can do. Every baby born is God's way of saying the world must continue. Every person living is an open possibility. You are an open possibility. You have a new song to sing. You have a new style to imagine this planet. Believe in yourself. Ebyamagero byaffe bingi nnyo. Enkulakulana yaffe nnyingi eri stack mu bantu abakanyo. Agamba abantu bakkiririzaamu. Omwana teyekkirizamu kino nkisobola. Yekkiririzaamu n'agamba nsobola okutandika essomero, nsobola okutandika kino, nsobola okukuba embaga, nsobola okugenda okwanjula, nsobola okukola kino. Tebekkiririzaamu. You must believe in yourself. Agokubiri. Ebizibu tulina ebirala butayagaliza. Jealousy and comparison. Osanga omuntu manyi abantu mbagamba ekimu kukitataganyiriza abavubuka kwe comparinga n'abalala. Tomanya gye yava, tomanya lugendo lwamu. Buli muntu yenna kulengera alina ssente alina olugendo lwayiseemu. Nze seekoma lugendo lwa mulala. No. Nze competition gye nkola. I compete with my dreams whether you like it or not. Naye wali abantu who compete with others. Ojja kujja gw'obadde muno okuva 2006 oli yakatuuka naye ng'ayagala ekitiibwa kibako wano naye kyabaafuna mu mwaka gumu. Tekivaamu okuloga, tekivaamu okwogerera ku bantu, tekivaamu okutta abantu kubanga oli toyagala byakola. Bino kizibu kirala. Bawulira obulabe obuli mu kubanga gwe mwennyini munda omutima gwo gwakko. Kati omutima ogwakko. Abantu bagamba you must avoid useless competition. Waliwo omusajja omugagga yagamba yazuukuka okudduka. Bwe yazuukuka okudduka kumakya jogging n'alengera omulala yali adduka mu maaso wali n'agamba kanziruka ono omusajja muyise. N'adduka n'amuyisa. Bwe yamuyisa n'agamba ye muwangudde naye agenda okwekebera obulungi nga wakyamira ayiseewo. N'akomawo ate oli ng'atuuse. Kati n'ekirala ono gwe yali agoba yali tamanyi nti wali wangoba. Yali atawanira bwere. Weewale useless competition. Weewale obutayagaliza. Omuntu atayagaliza naawe ensi tekwagaliza. Amaanyi g'osindika mu nsi g'ofuna. Ekikolwa ky'okolera munno naawe bali kikola. Sometime someday. So mu nsi muno abavuka bambali awo neekubagiza era ffe maama. Buli muntu yenna alina obudde bwe. Buli muntu yenna alina time zone y'obuwanguzi. Namwe bagamba bannange tusomye ne tunafuna milimo. Don't worry. President Obama yawumula ku myaka emeka? 5 mwezi. Ate President Trump atandise ku 7 mwezi. Buli muntu alina time zone yo. Togwa maanyi. Todduka ng'oli wadduka. Duka bibyo nebeera steady. Slow but sure. Ojja kutuuka. Okiraba kati abavubuka abamu bambi olw'okubanga beekopeeringa bagenda ne batandika okwekubagiza. Abavubuka mujjukire bino ebintu ebisatu. 1. Patience. 2. Perseverance. 3. Persistence. Those 3 P's mubeere bagumiikiriza. Buli omu beera mugumiikiriza nduddewo okufumbirwa. Beera mugumiikiriza nduddewo okuwasa. Beera mugumiikiriza naye mugumiikiriza buno kola nnyo. Kola by'olina okukola. Teweediibuuda, teweeyonoona. Waliwo abantu abamu ebirooto binaagenda okutuukirira ng'ofudde. Ate bw'onaatuuka ku birooto byo ng'oli mulwadde, waliwo ku birooto byo ng'ogize. Buli muntu yenna ndaba Mukama alina pulaani gy'akupulaaningira. God has a plan for you. Mukama ali mu kufumbira. Kati bannange mwagalize bannammwe. Mwewale obujja. Mwewale jealousy, mwewale envy and useless competition. You must avoid useless and fruitless battles. Be contented with what you have and work harder to get what you are lacking. Work harder to better yourself in 2019. Nayo omuvubuka kyekyanjala kimuyingiza mu useless battles. Ekimuleetera omutima. Useless battles. Alengera banne byasomera nga bamuyiseeku. N'abeera ng'awulira bubi nnyo. Bannange Mukama atuwa mu ngeri ya njawulo. Oyinza okuba agulana naye agenda kufa mu myaka 5. Gulana naye ate gw'osigale ng'oli mulamu. Olumu gweweesiimisa anaatera okufa. Ate gw'okyali mulamu. Kati ugati olina kwesiimisa muntu mpozi okubeesiimisa n'ogamba kankole embeera ng'oli. Okufuna lessons mu bantu. Naye olumu tulwanira bwerere ne zino ssente. Abantu bafa ne bazireka.
ali aga muno ate kakati bwe nakola ennyo nena famire ku nsi ye tugenda mbireka ku nsi naye wandigenza okufa ng'olese legacy tewali kintu kiruma kufa ku nsi kuno ng'olinga atabangawo wandibadde otutumuka nobeera ng'oli mututumufu mu nsi muno n'okuzikako ne kubeera kwa ttutumu naye mu ssomo erya tulina ekitabo era nkyerabidde erinnya zibuzibu naye bagamba leka tusende abatutumufu bajjajjaffe ab'amaanyi ababeera mu nsi muno ne bakola ebyafaayo ne babeera ng'abajjukirwa naye gwe n'obeera mu nsi n'obeera ku kyalo n'obeera mu kibuga tebakumanyi na kukumanya n'obeera ng'oli musajja mugagga tebakuyitangako yadde okubeera mugenyi mukulu wantu wonna n'obeera ng'oli mugagga ku kyalo tebayita basa saba buyambi kuli mugagga nnabaki obugagga bubugasaani tetwagala ne Allah agamba mu Qur'ani nti abantu balage nti akuwadde omukisa bantu balage zaayo baddize ozaayo ozimba amasinzo n'ogula n'akamoto akapya Allah ebyabigamba mu Qur'ani nti nno abantu balage nti Allah akoledde okiraba kati bane njagala okubasaba abantu mwenna mubeere nga mwagaliza bannamu wali abantu abatagaliza mu ggwanga muno olina ogenda n'oluka muno n'otambula mu ssabo n'omutambulira n'abachina n'abajapani batwewuunya wano mu Uganda osanga muganda munna Uganda munno n'agenda ew'omujapani n'amugamba oyo mugobe ne bakulimirire wa boosi bagobe bantu bangi balina emitima emibi naye emitima egyo emibi nammwe mujja kugiryamu ekikolwa ky'okolera munno okifunamu nnyo okusinga gw'okikolera ate mulina okulaba muno bannaye mwegendera ku nsonga eyo kati mwagalize bannammwe oba mwagalense baagalize ogenda okulaba maaso eyo ng'olaba ebintu bikusobedde kizibu ku kizibu oli mu myaka ameka kati oyingidde 38 oli mu myaka 45 Katonda akusasula byokola ng'oli 24 naye nga weerabidde nti nno ng'oli muto wakuba buto obwo nga tebulina kyebukoze ng'oli muto wabba abantu ng'okyalina amaanyi wabba abantu sente z'abamuleka n'ozirya n'otunda ettaka lyabwe ate naffe abakoze ebivve nga bingi mu nsi muno nga tetusasuddwa lwa bivve ebyo era abaana bo babazzukulu baligabana eno ensi erimu justice ojjamu embuto kati mu maaso ono embuto ozikuulamu kati n'ozikuulamu ng'alinga akuula eminyolo mu nzigi n'okuulamu olusooka lwakuli lwakusatu emyaka bwe giyitawo n'ozaala akaana kalinga akedda kalina omutwe gulinga maapu ya Ghana n'ogamba Mukama mbonereza n'ozaala omwana tali mu maaso n'ogamba naye n'ozaala omwana taliko mikono n'ogamba Mukama mbonereza weerabidde nti embuto wazikuulakuulamu ng'olinga akuula ebijanjalo mu musiri kanjagala okubasaba buli muntu yenna naye pointi yabadde kwagaliza bannammwe akalala lugambo speak less do more nemwe wala okwogera ennyo ate nga mukola katono omanyi gossip is a useless adventure amuyingira mwaka 2019 bannanga abavubuka ebizibu byombe tulina lugambo wali WhatsApp on is part of life WhatsApp olumu kubeerako lugambo ekintu kasitokola ekintu kyonna kitambula mangu wali abantu bonga kati olugambo nga mwogera ku bannamu wali abantu boogedde ku buli omu mwogedde ku bafaaza mwogedde ku babishopu mwogedde ku buli kintu ekyo kyonna ate ffe aboogera olumu tulina babi nnyo okusinga bali betwogeddeko wali abaagala okujja akanaakani mu maaso g'abannaabwe bo nga balinamu bisiki abaagala okuzikiza omuliro mu nnyumba z'abannaabwe naye waabwe nga bubuuka abatamu boogera nga beefuula abalungi mu maaso g'abalala naye ng'ate basinga obubi mwina okulaba nti bali mubeera abantu abalungi muwala olugambo ne mutusalako kanyambadde gandula ne muginyambula nga mujogerako ebitatuuka ne batandika okukuba obufaananyi abakulu ba ddiini kitaffe Ssaabasumba wali erubaga tulina father Buyika Sidra administrator naye bamwogerako sekya muno bamwogerako naye kati gwe ng'omala gafaayo otandika mujoteka ku bigambo omusajja baweereza ebbanga ddene tulina bakadde affe mu ddiini tulina iraki ng'omala gafaayo ng'omala gaswaza lugambo byogera tubeekakasa ne muswaza abantu ne mubattata n'amaaso g'abantu omuntu n'abeera ku kyalo nga takyawera ate bamwogerako nga si bituufu nti yatta gundi yagenda mu nnyanja omuntu n'aswalira ddala kati n'akalala ebizibu bye tulina buvubuka bunafu abavubuka abamu banafu ddala banafu nnyo bagayaavu ebyo n'obizibu birala omuvubuka omunafu ng'oli awo bakubuulirira towulira ne bakagezaako kino towulira
abali abafubuka abamu abagenze bweru bakoze sente bugenda Dubai basangayo Dubai si wangu kebere mu America balina buno obudde bwa wita n'obwa sama buzibu nnyo okubeera mu eno tuyana n'obeeranga kubayiridde amazzi naye babeereyo ne bakola sente n'abafubuka abamu banafu twagala biwedde mwagala bya busika taata we yabitawaanira Membuno wano mu Uganda tuyina yanze tugamba abazadde nti success without successor is a failure. Success without a successor is a failure. Omuzadde yenna wanodo ina successor. Mwabakola paka kufa. Era bonaafa ojja kufa ne business zo. Tosobola kubanga oli musajja mukulu ng'obadde ina company emyaka 3. Naye nga mu baana boozadde toyina mwana asobola kujja kuwunanirayo company. Abana bajja mu holiday mubatuuza waka tebajja mu company tebamanyi bigenda maaso kalwaki sente zife naawe naye abazungu bano sooka obulabe bo sente za family zisigalawo nga za family buli muntu sente bwezibeera za kapa bamba balina kapa balina embwa kasente za mbwa bazibeerawo buli muntu ajja sente zazirekawo n'azongera nako naye wano waliwo abantu abaavu abaana nga baavu naye nga bajjajja bwe balina sente kati njagala okusaba bannange tubeere nga tuli bantu bakozi mubere bantu bakozi ate mwana nafuna kimukolanga mwasoma tukwamanyi empapula ezo sizakusaaga mukama atandika nekyolina jukira we yabuuza bali muyinawo kaki tuyinawo emigaati 5 n'obunyanja 3 mukama atandika kukyolina empapula ezo one time one day zijja kukuyamba naye nga tolinafuna mulimu gumiikiriza naye banno bwe bali gumiikiriza naye kola kyolina okukola noonya kyolina okunoonya wewala okukola ebive mu buzibu obeera ng'oli mu bizibu ebyo yongera ogumiikirize ng'oli mu bizibu ekiseera ekyokusoomooza kituma nnyo newesanga ng'okoze byotalina kukola ekyokusoomooza n'okola byotalina kukola kati omukisa gwoba oliawo omulimu gwe wandigufunye mu maaso awo mu myezi nga3 oli mukomera ekyokulabirako omuntu singa osalawo nakasente zibuze n'ogenda newebaka n'omusajja omuzeeyi omuntu zinagamba n'abaana abasoma nti omusajja omukadde wobaka naye ku myaka egyo emito nembaga nti amalusu gaabwe gokyanga batusobola kubeera ng'oli mwana muto myaka 18 nga weebase n'omusajja wa myaka 68 nogaata ofuna ekikulimu womuviira mu kifuba ng'osiranye emyaka nga 5 mu maaso sikulimba naye abantu tebakyatya batomera butomezi abaana kubanga talina sente abamu abaana baagadde sente bayitizeewo n'abazadde mu mbonoonyi omwana omusindika ku ssomero ng'alina pocket money 200 oyo anaasoboka 3 5 pocket money anaasoboka osoma baakubanga sente ezo abazadde mwenna abakuzizza abaana obulungi mwebale naye mwe abategese emiswaswangule mutukoze bubi ngabana bo nawo batya agenda gitusindikira eno mu nsi esaawa zino bakyebase oliawo nabo bali mu kulya buli kale giwasa abaana mubole ojja kulaba nga abaana bakudibyeko bonna abawala 5 bakuti wali awasa buli muntu amulengeramu akantuntu era kye bakola ekyamaanyi kuzaalira ku lujja naye omuntu yenna ebbeeyi gy'oteeka mu mwana n'obukozi era yebbeeyi y'omusajja gyajja okukuleetera era ojja kulabanga ebinonogo by'omutadde mulabye ebyo kati ebbeeyi eyo abazadde bayinza batugiteeka mu baana abaana mubayigiriza empisa abaana mubaweerere abalina sente abaana muweerere that's the best gift you can give to your children the best gift education namwe abaana mulimu oyita kimanyi mundaba abalaba TV you study mwewala ebintu byogenda kusoma n'okuzannya ntamamera amasomero gammwe ntera bagamba bwe sema noleeta obubonero nga bukanga n'abaafa oleeta obubonero mbukanga n'abaafa noleeta obubonero aggregates 6 no, is that a percentage? Over 60 aggregates. Yozikanga ne report ebechi papulo okuli obubonero. Eno ogaga kati abaana abasine 6. Mama abafunye chance okusoma musome. Mufune pass slips ebanga erijja mu maaso abaana abatasomye timulina kifo mu nsi. You must study if you have a chance. At education, learn English. Learn English. Learn to express yourself well. Learn your local language. One day you're going to stand before people and you're going to speak. If you can't express yourself, you're going to get ashamed. Mufune pass sentufu enunyi kuliko first grade kuliko points 2. Beera ng'oli mwana wa mulamwa
Nego ogenze ku ssomero, ofunye abawala ku ssomero, okwanye batica, abakwanye, embuto ozifunye, ozikuddemu, okyali mwana asoma. Nagamba luli abaana abato, abaana abavubuka nobeera ng'olina emyaka 2, naye ng'amateeka gonna 10 wagamenya dda. Myaka aga oba 15. Amateeka 10 agakatonda wagamenya dda ku myaka egyo. Nogamba ne kati okyalindeyo ki? Okiraba kanyagala okubasaba abaana mu bakwasa bateekemu ebbeeyi. Omwana omuwala making sure munneeka waali ayiza okuwaata. Nagamba luli abazadde abaana bazze mu holiday bameidi bagende bawummuleko. Naye gwe n'abaana ne bajja meidi n'asigalamu. Abaana mbayigiriza okukola. Omwana nga kyali mikono gyako mu obudde nga bukyaliika kati bali mu holiday. Tokiza mwana kuyingira saa 6 tomanyi ava. Omwana byakoze tobitegeera nolengera omwana mutazza atamidde tomugambyeko. Abaana bano bagenda kubeekutulira bannange mwe munaalaba. Ffe twogedde tujja kuddukiranga ewamu. Kati nekiraba okugeza tulina time tuzanyira mu budde. Osanga omuntu katugeze osanga omuntu mufo ky'okukola ebintu ebitegeerekeka ng'oli mu kukola bintu bikyamu. Tugeze singa omuntu agwa mu mukwano nange tugeze. Nogwa mu mukwano nange kimanyi ndi faaza. This wasting time. Am I going to marry you? This wasting time. Asagala marrying njaga kubeerako nawe. Now that's wasting time. Toyagala kubeerako nange mbi omukwano. That's wasting time. Bakitegeeza wona azubukira ng'ofuuse nkanga. Bana abasajja balejjerejja betulina ensangi zino. Nobeera olinga oyina Kateregga, Sentamu, Rubwama, Hasiifu, bonna oyina gy'obakyangacyangamu. Wona azubukira ng'ofuuse nkanga. Ate nga tebakyakaga tebe bakwogerera mu balala abandi kututte. Nga weddeyo. Emyaka gy'obufumo bujandibadde olina abasajja nga 8 buli mwaka waayo ssente n'obeerabeerawo. Era ojja kutuuka nga tolina mwana n'omu. N'omu. Kati njagala muleme kuzannyira mu time gye mulina. Tozannyira mu time. Time gye yambise bulungi nga mukola ebyo ebijja mu time. Don't waste time with the people who are time wasters. Funa abantu bosobola okuwa obudde bwo nga babusaana n'obudde bwo bukolemu ekyamagezi. Muleme kutabuka ensangi zino bannange munansonyiwa naye abantu bana babulirira abaana baffe abo nabo babakyankalanyiza. Bano abantu abalagula, bano abantu abagamba nti nno ogendayo ne bakulagula biki ebyabaawo. Abaana bamba babuzabuzizza ababa balangiriddeko emikisa egitabanga nayo nti ogenda abaana ne balegeza. Buli muntu yenna mujjukire ffe gye twava bajjajjaffe twakulira. Buli muntu yenna akadde olina kubeera baali bamanyi nti nalabako firimu y'ekisolo ensolo gye bayita this big cats leopard ezaala obwana nebuyisa mu stage zonna nga busobola okwemalirira mu nsi. Omuzadde bwe yandibadde akola nti omwana omuyisa mu byonna ng'okyali mulamu n'otuuka n'olaba nti omwana asobola okwemalirira mu nsi. Tine bwe naaba nfudde omwana gwe ngenda okulekera ensi mwana bwa mulamu. Oluusi tulowooza abazadde kasita muweerera mbamaze. But yes, education much as it important naye si ye factor yokka etuyamba to succeed. Exactly. Education, you educate your child academically, but you must also educate him or her at home. You must ensure that your child can represent you wherever you go. Ngamukuze ebijaguzo myaka 25 myaka 5 bana bandi badde bajja ng'ofudda bana bandi bajja ne babeerako ne bagaba nayo family y'amaanyi. Other natural giving up. People give up. Young people give up. Why do we give up? We give up because we are lacking the patience, we are lacking the perseverance, we are lacking the persistence. But it's understandable. Sometimes your plans abort. Sometimes your dreams abort. Sometimes you are disappointed in life. People have gone to school, they have been abroad, they have come back here, and they have nothing. They have no job, someone has no husband, someone has no wife. I've been telling people we need tough men, tough women who can last longer than tough times. You must be a fighter who does not give up. You must be somebody who keeps moving forward, you keep focused, you keep purposeful. You keep having that inner voice telling you, don't give up. A blessing is on your way. You must keep fighting. Hope must be the last thing to die in your life. But don't worry. Just respect the time zone. Leave the time zone.
Life is full of ups and mountains. Life is full of laughter and tears. When you are laughing, don't erase the possibility of tears. When tears come, don't erase the possibility of laughter. Actually, every situation you are going through, the opposite of that situation is in it. Is in it. The opposite is in that situation. That's why in what situation the opposite is there. Now for what you're bulungi, tosobola gamunde nzanya kwenda bulungi paka last no. Mwabakola business muchimanyi. Tosobola kola business no mala mwezi mulamba ngofuna bakastoma. Bakastoma lumbabula. Nola kasira. No sigala ngogenda maso. Mubere no mutima banaffe. Mubere no mutima okutagwa manyi. Ensine bwe kasukawa sigala nga toweddemu manyi. Mukama atuuka najjukira abantu be. Kanone timugwamu manyi. Mwena abakyanoonya, you must remember to be patient, remember to persevere, remember to persist. Bana batandise company mu ggwanga lyaffe genda obabuuze gye bavudde, le risks ne baboogerako, ne bagamba bana abisobola abo. Naye ngamba abantu, you must silence critics with excellence. You must make excellence not an act, but a daily habit. Be somebody who excels, who does good work. You will end up moving on forward. Yes, Father. Katugenda kuda mtumule mkatana. Tukoma. Kale. Okay, Father Deogracious Chibi Gutina. Katugenda mtumule mkatana nyo. Toba. Spark TV Mega Festival nga lumu January 2019 kyekivulu kya Spark TV kisokedde ddala ku Uganda Museum nga kisombodde banene beerere anti Spark TV eriko Shimba Karungi, Dr. Joseph Chameleon, Rima Namakula, Vic Fameka, Wade Bender, Chosen Becky, Chris Evans, Irene Namatovo, Space Dana, Juicedi, Lito Bosa, Jamie Kaucha, Fiye, Pefe Busi, Haruna Mbiru, King Saha, Irene Mbiru, Kabako, B2C, Lydia Jasmine, A-Pass, Okanaba Comedians abagenda kusesa paka bunde kejenge, Amoto Mbalanguzi ne Mariachi, Madrat Nechiko, Jangola by'ebyafaayo bya Uganda mu Uganda Museum, ebyokusanyusa by'abaana bya bwerere, okugenda mutwalo gumu, by'ebyo emitwalo ebiri. Bintu bitegeddwa mu ssente, Darling Uganda, Roseful Mattresses, Sema Properties, n'ebitegekebwa, Habidex Promotions, ne Sabalanzi Bajo Events, clear process. Introducing Kiri Soda in 4 different flavors: lemon, mixed berry, orange, and Kiri Cola. Celebrate life with Kiri Soda. Lero ku Spark TV bikutuusibwa Nisa Lovely Fairness Cream alimu ebirungo byonna bye weetaaga okwakayakana nga zaabu. Nisa Lovely Fairness Cream agula nusu lukumi roka ate nga asangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Spark TV Mega Festival
Sibonga Rumuterani come Birkuna Mwenda. Chetu just back to Soke de la. Who you gonna museum? Gachi Somba Neva Nede. Anti-Spark TV Eriko. Shimba Karunji, Dr. Joseph Chameleon, Rimana Makula, Vic Fameka, Wade Bender, Chosen Becky, Chris Evans, Irene Namatovo, Space Dana, Juicy, Lito Bossa, Jamie Kaucha, Fiye, Refebusi, Haruna Mbiru, King Saha, Irene Nambiru, Kabako, B2C, Lydia Jasmine, A-Pass, Okanaba Comedians of Agenda Kusesa Pakabunda Kejenge, Amoto Malambuzine Mariachi, Madrat Nechiko, Jankona Baby Afaya Uganda Museum, and Yoxen Sabiana Biawere, Okingam Tolgumo, Yabeme Tuarabiri, Darling Uganda, Roseful Mattresses, Sema Properties, Nebiteke, Habidex Promotions, this Savalanzi Bajo Events, clear process. We want African Academy. The best school in the world. We picked a flyer. They use tablets. They have good news. They do projects. They play football. Fresh juice! Mukwano, I think the school fees is so local. So? Take us to African Academy to Kigali. Oh, you must welcome to African Academy. Obadde okimanyi nti omubiri okulabika obulungi gwetaaga ebirungo ebituufu? Ziksoka Beauty Center ekuleetedde ebizigo, sabon ne lotion ebituukana n'omulembe mu nkola eyakikugu. Tulina ebizigo eby'ebirungo ebituufu ku baana okutandikira ku bawere, saako lotion n'ebizigo by'abakulu. Abyetaaze bisange mu maduuka wonna mu ggwanga awamu ne ku mmotoka zaffe oba kuba ku ssimu zino wammanga. Noti 772 46 38 76 oba 0700 11 23 75. Ziksoka Apple Jelly. Amuleke waliwo omuwala yavudde w'omuvubuka omulala nadde w'omuvubuka omulala ng'ate baliraanaganye. Bakumalidde abaana baffe. Bwegamba abadde abakyanga babiri. Kati oyo omusiro oyinza omuzaalira omwana. Omusiro gumujjudde. Ng'oli alina watatuuka ono watuuka naye edaatizaako wano. Kuliko omwanjula oba omugatte w'empeta. N'ekino kyekirikule bikiba kirabe. Omukazi oba amuwasa nga talina mpeta oyo abakyaliwo. Kyola nga nze mbeera mu bakyali. Wasana empeta okuva mu kyala wange. Basaanoonya babeere nabo banyiikivu. Babeerenga beesigwa. Tewabanga mwogerezi yenna yenna akujja ku bw'omweyogereza takusuuza kayanzi. Okay, bwebali nnyo tukomyewo mu kitundu kyaffe ekisembayo ne Father Del Chibi. Tutunuulira omuvubuka ow'omwaka 2019 bikikuwa okutambuliza obulamu bwo. Bingi byazze amenya. Father, wangi biki ebirala oyogedde ku kintu kya integrity. Kakati tubadde waliwo nawe byavudde byabadde ku patience, persistence and perseverance. Tulina okulaba nti ensi eno patience bwe bugomekereza, persistence lemerako, persevere kyeki? Persevere asimanyi Uganda lugamba laba nti oyitamu embeera zonna ke zibe zitya, laba nti owatanya n'olaba nti embeera ogiyitamu nga bwezze. Bodduka ebizibu byo tebikudduka, bikulinda. So be more of a problem solver. Bw'ofuna embeera yonna mu bulamu bano mumanye nti ne bannammwe abali myaka gyammwe
nabo bayita mu ebyo ensi eno mala kutoba tuyita muliro nga mataffaali okulaba nti tujja kati mulina okulaba nti musigala nga wamma mugenda mu maaso naye abavubuka akantu k'obudde kano temuzanyira mu time abaana tuzanyira mu time I'm single but I'm not searching. I'm being searched for. Who is searching for you? Ennaku zino bashuga mami bangi abaana balese bakyatawanya n'abawala bato ndoza kugundi kwa WhatsApp malabi muvubuka yagenda nayagala sugar mami namukwasa obulwadde kakati anake sugar mami sente nasanga mwana muvubuka muto no myaka nga 25 nojibasatu gwe nolemu okujjukira ntino tomanya mukama kya planning anogenda ku sugar mami ekaze kulu anti agonza obulamu akuwa buli kyoyagala toteekamu akuwa buli kyo akuwa ono akukano ka WhatsApp oli ali abuuza nti wali ogamba oli kalina nti nyina kunyiriza ngenda kujjamu eza rent namugamba nti no kati engeri gye ofunye obulwadde nawe funa boosiiga bwe mugamba funa boosiiga bannange bino ebintu bye tukola bino ebikola bye tukola mu nsi lumu bijja kutuga lumu era naawe ojja bifunamu ensi tewali kintu kisinga kubeera nga muntu mulungi obeera omuntu omulungi ku mutima si wano kutusekera ka face nga kali smile naye obeera gwe ng'oli mulogo nga toyagaliza olina ettima eri banno n'okwatibwa obujja abantu naawe lumu embeera eyo tugigabanamu kati naakalala mubeere beetewaze be humble pride defeats the undefeatable mwala okuwanika ennyo nfunye degree emu sikyabuuza ayina ekirala abazadde bano abanywera ku baana babe omwenge omwana yafunyeyo ka degree n'ogenda ng'omulaalaasa abaana bammwe kale mubeereko n'emmizi mu maka nti omwana afunye degree tekukyogerako si kikulu naye ogenda nga weewaana abaana bonna ogenda ng'obalaga buli omu kuba abantu abamu emitima gyabwe mibi omwana atanaba kutuuka ku kisaawe oba agenda mu America tugamba linda kama alikutoka ku kisaawe atiise ogende waliyo abatasirikira katuna kamu maka gaabwe omwana wange omwali eno kyokka bw'oyogereramu bo tebaweerera baana bw'oyogereramu banaku bw'oyogereramu baavu bino ebintu by'okuduuladuula bisiranye era byavuwaza bw'oduuladuula ne weeyagalira ku baana ate waliwo n'abamu abeeteeka mu bbeeyi gye bataliimu n'alaga abantu nga bw'alina ssente n'alaga abantu nga bw'alina emirembe naye nga tewali gy'alina nobeera ng'otambulira mu bulamu obutali bubwo nobeera ng'otambulira mu mbeera otambula n'abantu nogeza okulaba nti nomaintaininga level gy'otaliiko naye ng'eri eka gy'osula eri eka gy'obeera level si entuufu gy'olimu omwegonya nga ddala gwa bbeeyi ddala naye nga ddala sente zonna tezirina kusobozesa kutuuka ku eyo level mubeere beetowaze abaana abawala mufukamire wansi mubuuze abantu wano mu Buganda enono yaffe abakyala mubiri bituwaze eri abaami bammwe nammwe abaami buli omubeera obwetuwaze buno bannange bukulu. You see, humility makes people embrace your views. Whenever you are humble, humility has power to convince people around you to embrace what you are saying. Okay, humility makes people not see you as a threat. Because when you become a threat, you become a target. Avoid becoming targets to those you threaten because of your values, because of your talents, because of who you are. Be a silent banner in a positive way. Akotokagonze mu Luganda. Chengamba. Obwetowaze. Omuntu obeera omwetowaze okkirizisa abantu abakuliraanye obutakulaba nga kompetita waabwe naye ne bakkiriza ebirowoozo byo. Bw'obeera ng'olina ky'oyagala okutuukako mu nsi n'obeeramu abali mu politics olina okulaba nti ow'ekitiibwa abaliwo, olina okuwa ekitiibwa abaliwo kubanga omuntu yenna atuuse waali wali abantu abamu nga bakoze ssente bakulengera gwe ng'ovaayo oyinza okuba nga you threaten them in some way. Ekino kya buntu to threaten. Nkakatubo tunatya bye kiduduma natukaddya ate gye tulaga. Nanti kati osobola okukikola mu ngeri ennungi n'otalaga abantu nti oli kompetita waabwe, naye n'okikola mu ngeri ennungi naye bw'ovaayo ennyo ensi eno nzibu n'abantu balina emitima mibi
abayo ky'abaana baffe eri emanya abantu balina emitima mibi olina ogenda mpola naye ng'oli steady ogenda mpola ng'oli steady naye bw'ojja n'olaga abantu nti you are threatening tugeze singa eno entebe yange singa ojja n'ondaga nti you are threatening my chair my seat nojja openly n'ondaga nti n'oyagala kunzidde wano nga mbadde wano nga mmanyidde wano olina kugenda mpola onajja kukola nakukusigaza oba nga gufiiriddemu olina okulaba nti bugamba n'entalo z'olwana zigamba zisengejje tolwana buli lutalo ate olutalo lwotwawangule lutandike mpolampola era lugende mpolampola naye ng'olwanira muli bakati bane tubeere beetowaze tubeere tactful naye beera mwetowaze abantu abali humble agusonera gaa bintu bisobola okutwala mu ggulu humility bwetowaze ne Yesu Kristo omwana wa Katonda omunamu yali mwetowaze n'ava mu ggulu n'ajja ku nsi n'azaalibwa omukazi n'abeera ku nsi n'atufiirira ogamba ekimuntu ya ku musaalaba misumaali yafiirira bibi byo nange. That's how we interpret Jesus Christ. So we must be humble as we go into 2019. Mwabana abalieka mubeere baana beetowaze naye gwe omwana oddamu mukadde bo taata onaayogera naawe n'omuddamu maama onaayogera naawe n'omuddamu. What kind of humility is that? N'ensi eno teyagala bantu batalina mpisa, teyagala bantu batali humble. Ensi eno nzibu. Talk well to people. Waliyo abavubuka aboogera obubi. Ogenda ekimbe kikuluma n'ogenda mu ddwaliro naasi n'akuddamu bubi n'oyogera n'olwala n'okulwala. Mwogere bulungi eri abantu. Osanga bano abalina zikundi gwe receptionist naye fesi gy'otaddeko olinganga aliko ebyewammwe otunula bwoti wandibadde nga oyaniriza abantu. Waliyo abantu ng'ekisa bizinesi zammwe ntunula nanjogera ng'ayogera bubi toyagala kumanya. Nene werabira muno bakasitoma toyagala kumanya. Bakuwadde omulimo ovudde eri mukyalo bakuwadde omulimo n'ojja ne oyogera bubi. Bonna otuuseewo basanzewo obajolonze ogize eki. Yene waliwo bano abantu gezoyinza okujjanga mu kampani nga n'ogera n'okwana boss oba boss n'akwagala n'otandika okwewanira ku buli muntu yenna nga tokyawulira abantu bati muwala nkweteka mulayiti enzibu ojja kugwa ekigwo oyabike n'okwabika. Mwogere bulungi eri abantu. Abakyala yogera bulungi eri bba omwami bwekimu bakasoma bajja mwogere bulungi eri abantu. Muba receptionist yogera bulungi n'obeera okooye. Omuntu gw'oyogere naye bulungi ajja kudda. Mwogere bulungi eri abantu. Mwala okwogera obubi eri abantu. Dress well. Mwambale bulungi nkiddamu. Mwambale bulungi. Nze bane mu kibuga muno nze nkoye abantu bannanga abakunama. Abantu bambala bubi. Abamu nabajja ne mu masinzizo nga bambadde bubi. Ebisambi biri bweru. Bino wano mulinga bino ababitunda. Tupikamu omuntu bannange mwambale bulungi. Mwambale engoye ezitalaga nyanfa. Yambala engoye zinakuwisa ekitiibwa. Ezitalaga nyanfa. Naye mazima ddala gwe n'oyambala akagoye akampi nanga bw'abaana bato bwemugula oba bw'abantu bakulu I don't know. Nosanga omukazi omufumbo olujja kusomera okukyalira abaana ng'ensambi zonna ziri bweru ozikukyalira abaana. Abaana ne balaba batalina kulaba. Tutambula n'omulembe. Abaana ne bakulanga bonna abaana balinga abakolimire. Tutambula n'omulembe tetunatuuka yaawo. Fano mu Afirika omukyala era olina kubanga obikka bulungi. Nyambadde ganduula. Bano bannaddiini nafe abasaseddoti ennyambala zaffe zino zanwali ziraga omuntu engeri gy'oyambalamu. Mwambadde nga yambala bulungi. Omuntu ayambadde obulungi ofuna ekitiibwa ekiri automatic. Ne buli bw'oyambala obubi era tufuna ekitiibwa era muntu mwenamwena ayambala obubi abali eyo bwe mutambula buli muntu nakwati babagamba buli muntu akutegeera bubi. Akuyisaamu amaaso. Ennyambala yo eraga obwongo bwo. Cleanliness. Mubeere bayonjo munaabe. Make up. Mukube naye mu ngeri y'ekigiro. Buli akwa make up n'atabula funa akadde bwekuliko buli wakwekola ku fine. Wale bino deodorant eby'omu nkwawa biseemu nekwesemu n'owunyanga akabuzi akalume noyita mu matona n'okyuma wali abawunyanga offices zaabwe era oyingira woofiisi ye ng'ewunya akavubuka akola mu ggwanika ate tewali office zaabwe nga ziwunyanga bo tewali kiswazanga kamwa oza omuntu oba yambadde bulungi naye ng'owunya akamwa tofuna kitiibwa
wali amu baba asinya bubi ulinga avamu akavundu ate nga tafaayo tamanyanzi wali abamu nga nengoyeza kuti wali asobola zibba era nga wogikwata oluzizaawo nga luunyo kamala tabanna enjaba mbeere bayonjo munaabe mu kibuga kino senyama nnyo olulimi lusenye naye bwese buno obeera ng'owunya ate bannange ebintu bino biswaza olako batumanyi biswaza akamwa kano kaswaza nobeera ng'ozze mu ofiisi yange ng'ogenze kusaba mulimu obukosi oba ogenze kusaba mulimu contracting eyo noyogera bwoti gwosaba nagamba kati ono gwe tugenda okuwangana naye wana ebbanga lino lyonna contract tugireke tulinde obulala kakati nze obeera ozze obeera avunaanyizibwa nnyo sikubuulira naye ogenda oswadde maaso gange naye faatha mbadde nga gwe oba olina omugamba nze tukole bwe tuti wali abamu akula nga empisa z'embi zenkana n'emyaka gye kati nga nebona amugamba tagenda kukyusa kati omuntu omukulu alina amaka bakyaga muno naaba wanabadde onaaba wanibadde kugamba nga ofuluma nga owunya bulungi kati nze mbadde envudde nekubyuka neka perfume ekuba wali omuntu asobola okwo kati mmwe abatambula eyo ndayinza okuwahaaga n'abamu nga takyalaba amaaso gasibye mpunyambi tulina okulaba tino bannange mubeere bantu muwunye bulungi ate bannange makeup omuwagira father anji makeup omuwagira makeup muwagira naye mukube bulungi makeup mukube bulungi mu ngeri ya makeup naye nga naye abantu ababeera nakyo muli bamulembe wali abantu abamusinga oba osobodde okubeera nakyo neweekuumira awo naye wali abamu nga bizibu to maintain kati bannaye baana abavubuka emikwano gyammwe mugikuume gye mulina nammwe abantu emikwano gya famire mugikuume kati baana bali muholidde mwe abakatoliki teekayo mu miseeka genda ku kigowa bwana mukulu musabe njagala mu miseeka n'abaana bange nene mbeera mu bitundu nga mulinganga bambega mikwano gyammwe tebamanye musula kyokka ate nga mikwano gyo musinkana mu kinywero mugeze okulaba nti nno emikwano mugikuuma keep your network line open eri gye twayogeddeko ekuzimba kale buno obudde bwa Christmas temweza banna mu Christmas messages kyokka buli mukwano gwe anaweerezayo ka Christmas message nti Merry Christmas and Happy New Year naye nakukakolemya okuweereza kyali oli mukwano gwe mubeere reliable tugende ku honesty oba obwesigwa mubeere beesigwa obwesigwa buno bugaggawaza omuntu wakuwala sente zizzeeyo omuntu bw'okola naye program tuukiriza oba totuukiriza mwetondere mubeere abantu abeesigwa naddala mu sente bantu bangi babayambye naye muganye okuzeyo sente ojja bano ng'onkaabirira nyamba nenkuwa n'otazikomyawo sente ne sente waliyo abantu abamu omuntu kati bali abakola ebweru abakola ebulaaya sente ze zakutuuyanira oli n'azikola n'azikuweereza wano omugulire poloti n'ozirya bw'ogenda nga okola bw'otyo tofuna bantu bakuyamba bw'ogenda olyaza amaanyi abantu togenda kufuna bantu bakwesiga mubeere abantu abeesigika be honest. Honesty is an expensive gift which you can't find with the cheap people. Avoid being cheap by being dishonest. Be honest. Integrity is what you do in the absence of others. What do you do with yourself when you are alone in your room? When you are alone in your office? Whatever you do marks integrity. Beera omuntu omwesimbu, beera omuntu amanyi ekintu ky'olina okukola mu kadde akatuufu. Be flexible. Avoid exaggerated rigidness. Omuntu ali rigid yabeera atya ye bwekyali bwekyaba bwekiriba tabeera flexible n'akamu. Being principled is good, but being non-flexible is not good. In your principledness include flexibility. Tugenda ffenna mu kyalo nze sinaaba mabisi kati ngajjewo agooca sisula mu ntebe oyagala kusula mu buliri bwange oba sikola kino ubeere flexible okusinziira ku mbeera ogenze mulumbe sisimba layini tosimba layini kati nze kolere ki wali abantu bwetika bano akusobera
Mubera abantu abalinga bali flexible. Mwabavubuka bera flexible. Embere gude bera flexible ne kumirimo. Bera flexible bintu bimwe bigwagwawo. Bera wo ole muno oli flexible. Ole mugonza gondeza abantu. Wala okubeera omuntu omuzibu ennyo abantu abazibu ennyo mujja kubulwa emikwano. Bona abula emikwano ojja kufuna ekizibu obuli n'abakuziikirako. Gwe ngoli abantu bafiiriddwa n'oweerezayo ssente. Is money you? Money is not you. You are more than money. But money is going to help run things. It's going to help run things, but be available. Nabo basobola kubeera ngo omanyi kitegeeza okujja n'onziikirako. Nenkulapa. Oli munnange nnyo. N'ompayo n'akatono. Nsanyuka. Omuntu abeera akulinyidde mu bigere naawe omulinyiramu. Abantu mbawa amabanja mangi musobole okusasula oluvannyuma. Avubuka amanyi okuzika kw'abakadde. Aha, kati awo banaye muvubuka era omuvubuka wona omuvubuka omulamu omulabirawo. Nogamba ono omwana. Era omukadde anaziika aba yaziika ng'akyali. Nedda omwana alimu omulamu omulabirawo nogamba nti ono omwana ajja nasobola okubeera omusika. Ono ajja kusobola okubeera omusika. Naye waliwo abaana bamubola banti ono. Nende ng'ana abazadde abaana batwaleko mu dduuka labo omwana oba mubbi. Mutwaleko mu dduuka mulekeewo labo oba mubbi oba alimu engalo. Mutestinge nga ezigundi gye nakugambye eri leopard. Etestinga test esembayo kubayisa mu mugga omuli crocodiles. Ne zibuuka crocodile paka eri. Naye nga sinakufundikira abalina family buno bwammwe. Amaka mazibu oba family nzibu. Manyi lwaki osinkana omuntu gw'otaakula naye ne musalawo okubeera mwenna. Naye njagala basaba to legalize your marriages. Mwewala okubeera mu bufumbo obutali bwa mpeta emyaka gyonna. Mwabalina abakyala abangi funako omugo okuba naye empeta. TV luli nalabye omukazi eyagenze eri gye baadde bagenda okugattira oli n'ataataaganya omukolo. Mbunfumbye kyokka bali basatu. Bonna balina abaana. Bwe mbeera nga muli basatu mu competition. Engeri gye wayisaamu mwami kwasinziira obakuba empeta. Waliyo abamu nga omwami agamba ono singa nkuba naye empeta nja kuba netubisizaako bomu nokubadde alina abaana bange. Mwabalina oba muli haki abasiraamu balina zi haki 3 4. Wena okulaba munno ebikolwa byo bikugwanyiza empeta. Kano neyagenza okutaataaganya eri nga gye mbuno bannaye twagenda mu kastomale kiba kitegeeza ebikolwa byo bikugwanyisiza mpeta. Mulina okweyisa obulungi mu maka abaami basobole okubawa empeta n'obeera nga you are more than one. Munyweza amaka togazannyiramu. Bantu bangi banoonye banaafumba tebalabawo. Oba ofunye omwami oba ofunye omukyala fumba beera n'omukyala wo. Amaka muganyweze. Kale muno omuntu wamu akasooka mwegayirire wamu. Pray together often. Go to church often. Avoid letting your wife go to church and remain in bed, especially men and fathers. Go to church with your family. Amaka galimu amadini ag'enjawulo nga nawo gano gatabuka. Osanga taata yalokoka, maama mukatoliki, abaana balokoka, bano bali mu Seventh Day. Amadini gamwe gano mugeze okulaba munno mugako mugeze okulaba. You moderate religion in your family. Mwana wade mwina time to pray together as a family. Nga mugenda 2:19 pray together often. The family that prays together stays together. Akokubiri. Give more time to your spouse. Tuina abagalanira abakyala. Abalekerera bababa mmwe. Ani alekerera ani? Abakyala. Kweli? Other way around. N'omulekerera mulina okulaba nti n'ensonga zino muzikwasaganya bulungi ng'abakyala. Omwami w'omuwe time. Era zino mukola emirimu gibeera bizza amaka. N'obeera ng'okola all the time oyingira kiro otamidde. Nenezi waliwo abakyala besandiwasiza singa nali wakuwasa. Sandiwasiza mukazi mutamivu. Omukazi omutamivu bannange. Omukazi omutamivu, omukazi omwenzi n'omukazi omukyafu. Kawandi wasiza. Omukazi omutamivu, omukazi omwenzi n'omukazi omukyafu. Sandi mazeeko nabo. Omukazi wandibadde ng'ow'ekifaananyi ekituufu ekyamaka. Wa omwami wo obudde obumala. Mwana okulekawo embeera esindikiriza babbaaba mmwe ogenda ebweru. Mulina okulaba nti no mulwana masajja. Amakanga galimu ebizibu mugume muganyweze. Omukazi yena wandigenga wantuusa okaddiwa ng'okyali omwami nga waali. Oba wandibadde ng'olina ku baana. Ogamba omukazi bw'otabula anyway ngamba nti abaami bammwe mubawe enough time.
namwe abaami abakyala mbawe enough time omukyala mweteeka mu mbeera eya leero omwami buli wakulaba abeerenga wamma alaba nti yegwe niyo mukazi wena wekyafuwazizza owunyawunya ngeri wena ebintu byokola byadda omwami atuuka n'alengera bano abaana abaleero amanyira avuya ne bamutwala nagamba nti bw'ogamba ebyedde ebyo tukole ebintu ebituteeka ku abakazi kyobola basanze bagendagenda bakuname alowooza kyekigenda osikiriza omwami si ekyo wano waliwo akapapula kasenga akapapula kasenga mubeeramu ebintu ebyamaka ebyo naye abantu tebabisoma babeera bubeezaawo kalumina okulaba nti nno amaka ogatambuza ku mulembe gwa leero omulembe oguliko. More time to your children. Mwewale abaana okubeereka nga tembawadde time. Abaana mbawulirize. Akabuguma ako n'akawunyo akabazadde kayamba abaana okula nga balina attachment ku mmwe. Omwana atakuze ng'omuli kumpi ne bwana akula agenda kubeera wala. Omwana mwe time, omwana mwetegereze. Ffe tugamba edda kwabeerako amateeka ku ddiiro. Tolyanga oswankula. Enyama yesembayo. Tosimba lukono. Enakuze na temuyina budde bw'abaana bamwe. Emikono tugenda gisimba nga tuli ku ntebe waggulu. Mukati abaana bali awo bonna busanga omwana akuba mama w'oluyi. Osanga omwana n'avuma mama we ku ddiiro abo akusagasaga kati abaana we batyo ajja ddukubira ne kakati then abaana abanaakuswaza wali ng'oli mu sanduuke mubalabuukirire ojja genda oswale n'olumbe oluswale bagambe kalera boono. Awo kuna improve on your home in 2019. Mugule ku bintu ebipya. Naye gwe ssebe suuka ze mwe baseeka emyaka 5 ne kalamu z'ebise zonna temuli suuka mpya fooko mulina 2 ekijiiko mulina kimu eswani nkadde za plastika ne kalamu azirya. Mugule ku bintu ebipya bebaabeekubenjawulo. Mugule ku mifaliso emipya mugule ku bintu ebipya nenda mubeerawo omukyalo amugulira kadde kubadda todanga mugulayo ndala tukanga oli maka oli musajja mukulu oli maka oli mbega no kulaba nti no amaka mugule ku bintu ebipya mwe mugulireyo kagato omukyano abeeranga alina ssente asigala musabirizi maka mukyano mulina obbalabirira era bagamba osanga ekimuli ekinyirira mu ddungu tofukirira bajja kukubira bwereere aye tebatulinda tusabe tolinda kusaba edda abaami nga sente aziteeka mu mpale omukyala gy'anaayoza era bamala kebera munenaku zo tosanga myadde 10 omwami akomayo kanagamba gwe leeta sente zange nusu 3 ezafise ku nnyaanya olusinga aleseemu kanoti mami mpako sente basaba amaka muteekemu ku bintu ebipya okulebera ku ntebe oba tv empya oba kiki mugule ku bintu ebipya fooka empya swani empya mwana okubeera mu nnaku ey'olubeerera bannange then akokutaano think about retirement mulowooze kuwummula nga family omusajja wano mu Africa basigala retirement as a family otegekera abaana okutegekera abaana namwe okwetegekera kubanga n'onaabakundira bajja kusabeza omunyi ono omusajja abeera provider then akwomukaaga mwewala ebintu ebitaataaganya amaka gammwe wabweru w'amaka gammwe abakyala abamu abasajja bajja n'abalumba nimbye kati nga gwe bakulingira ku tv neyegomba nayo singa ngwa mu 5 ojo yabakuba naye akati bajja ne bakuwa obugambogamba ate mwe mugwa amatu mangu ne bajja ne bakuwaana wana ebitaliiyo ne bakuwaana amatu ne bakuwaana ennyindo ne bakuwaana buli kimu nebyotalina n'obikkiriza nokkiriza abantu abali outside your home okutataganya amaka gammwe olina okulaba nti n'amaka oganyweza owala okugoba mu maka olw'obwenzi kugoba mu maka olw'empisa enze olina okulaba n'amaka gasigalamu tuve wano alina natera okumaliriza more time to village meetings and abrupt occurrences in your locality enkiiko z'ekyalo zibeeremu. Then more time to family and local meetings enkiko z'ekika mpozi nga kusamira otogenda naye bakuyisa enkiko za kika genda obeerewo ate okusamira kuba akalombolombo keewa anedda se kituufu naye kati ombeera nga musinkanye manya ku kyalo waliyo afudde beerayo waayo amabugo family yatiikirire nga bagimanyi nti family yagundi ebizibu byamulina mu family zammwe you solve them nga mugenda 2019 internal wrangles akadde katuweddeko n'akasemberayo ddala beera n'empisa ng'oli wabweru wa famire yo ebintu byokola bireme kukuswaza n'okuswaza famire yo mukwamanya g'amaka gammwe kakati nze biweddeyo naye sibola kuva wano bannange nga seebazizza nebaza
abantu nebaza NTV mwe bali kumpita okujja nabaddewo n'akadde naye nyongera okwebaza okutumirako kitaffe z'abasumba okutumirako Vicar General Munsonyoli Charles Kasibante ate ne Munsonyoli Semusu Lawrence ate n'abasaserdoti bonna ab'omusaza lyaffe lino ery'e Kampala ate ne Uganda yonna n'abewaffe Masaka nva Masaka ne bazadde bange abalungi mwami n'omukyala Agustino Katerega taata musawo akolera Kalisi Hospital ne mama Nancy ne mama naye era akola ebyo ate ne bato bange n'abantu mwenna mikwano gyaffe bannange azaze betukola nabo ku kigo n'abantu mwenna bannange mwe bali nnyo badde ddala mbagaliza omwaka omujja 2019 ogujudde essanyu nga 31 funa wogenda tusabire omwaka mise yeyekiro ewaffe Lubaga ya saawa 3 n'amasinza amalala twegayirire Mukama atuyambe omukama abirina kalisha Father tweyanziza nnyo obeere bulungi twesiime nnyo obugambo obwomu. Thank you for being a part of the show. Wetulina te enkya mutuyingeko saawa zezimu 3 to 5. Bye bye. So? Take us to African Academy to Kigali. Oh, you must welcome to African Academy. Echiddako Cruise Park. Kiri soda in 4 different flavors: lemon, mixed berry, orange, and Kiri cola. Celebrate life with Kiri soda. Secrets sanitary pads. Secrets is a super absorbent sanitary pad with gentle cotton wings guaranteed to give you all their freshness. Secrets, no one needs to know. Spark TV Mega Festival nga January 2019 kyekivulu kya Spark TV kisokedde ddala ku Uganda Museum nga kisombodde banene beerere anti Spark TV eriko Shimba Karungi, Dr. Joseph Chameleon, Rima Makula, Vic Fameka, Wade Bender, Chosen Becky, Chris Evans, Irene Namatovo, Space Dana, Juicy, Lito Bosa, Jamie Kaucha, Fiye, Pefe Busi, Haruna Mbiru, King Saha, Irene Nambiru, Kabako, Victusi, Lydia Jasmine, A-Pass, Okanaba Comedians abagenda kusesa Kabunda Kejenge, Amoto Malanguzi ne Mariachi, Madrat Nechiko, Jangola Baby Afai Uganda mu Uganda Museum, ebyokusanyusa by'abaana bya bwerere, ogenga mutwalo gumu, yeibya emitwalo ebiri. Telling Uganda, Roseful Mattresses, Sema Properties, nebitegekebwa, Habitats Promotions, ne Sabalansi Bajo Events, clear process. Beautiful Ceci. Ne, bunga bet. Mr. Hair Removal. Yes, kyekyo omukwano kiseera kya Gandalo